The Uganda we want. So mu Uganda gye twagala mu lutalo luno olw'okulwanyisa obulabbayo obukenuzi nze kyempita obuvundu Munnayuganda alina okuba nga yeenyigiramu. Ffenna twenyigire mu lutalo. Alright, kitundu kyakubiri ekya programu eno The Uganda we want, Uganda gye twagala. Oli ku Dream TV, BTV saako ne Impact FM, Radio Rasta Mayinja. Nze Mulanzi era tugenda kutambula ffenna tukyali wamu n'abatuwa ekifaananyi kya Uganda gye twagala nga tusinzidde wano e Kamuzinda ku Mole and Paul Schools. Era betuli wamu nabo bali kusigira ekifaananyi ekya Uganda gye baagala okulaba. Abamu bayise mu masomero gano aga Mole and Paul, ate ng'ekirungi nti omutandisi kati aba ku ddaala lya founder. Ekigambo ekyo we kiva omu ku abatandisi b'amasomero gano balamu era nga tuli wamu nabo naddala mu programu eno eya The Uganda we want. Mutwe ekyasooka mwabiwulira. Bw'obanga okoze summary ojja kulaba nti kye bali mu kukugirayo kyekyo nti kikulu nnyo mu byenjigiriza byaffe ne bye tukola byonna tuve ku level ey'okujjuza emitwe gyaffe information etuula omwo. Tulina okuddira ebyo bye tulina mu mutwe tubiteeke mu mikono abantu babirabeko nti ne bw'onaaba ng'olina information nyingi mu mutwe muno nga gw'oli muyivu ng'era tukuwaana omuyivu wuuyo ayiseewo naye nga tomanyi naggi lya nkoko bwe lijja ku nsi obeera muyivu muwawa. Obeera muyivu muwawa, obeera muyivu gasiya. Waliwo omuti mu kyalo kati ng'e Kamuzinda omuti nga baguyita gasiya gye guli tojjaamu lyanda tegufumba mmere gwe guli awo just kiti kiri awo kigasiya temuli makulu. Kati nawe bw'otyo bw'obeera you have the information bagamba mbu oli muyivu naye nga togasa. So kikulu nnyo okubeera omuyivu agasa ng'ebiri mu mutwe gwo obijjamu n'obiteeka mu mukono abantu ne babiraba ate ne babiganyulwamu. So kyenayiga katweyongereyo tuwulirize Uganda gye twagala okulaba okuva eri Haji Abubeka. Haji walamaga n'ogenda Mecca insha Allah. Awo abatannaba kasaka kubawaawo ngali mkuteekateeka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsanyuse okubeera awamu naawe. Nange nsanyuse okusanyuka namutulange. Newunyiza nti naawe Allah gwe yateeka ku nsi eno Uganda olina Uganda gy'oyagala okulaba. Kituufu ddala. Ogirina? Njirina. Jimpe mpulire. Neyanziza nnyo mukulu moderator amannya oba erinnya nze Kabugu Abubakar nga ndi musawo oyo abasinga gwamanyi nga akebera omusaayi at the same time ndi musawo clinician. So nyambala ebiti bibiri mu mbeera y'emu ndi muzadde era nga nyongerako n'ekyokuba nti ndi musajja mulimi. Ekyo nkyebaliza Katonda. Nga ekibuuzo ekitambula kigamba nti Uganda empya yalibadde etya. Mba mulyaza amanya bwe ngamba nti Uganda gye ndimu nfu 10 ku 10. Mba sisiima Katonda. Wabula otuusangawo naye bwolaga nti olina wootambula n'owummulamu ate weeyongereyo n'olugendo. So nandyagadde okuba nti olugendo lwe mbanvuddemu ate okweyongera mu lugendo olupya lwalibadde nti lusingako ku lukadde lwe mbaddemu. Nga bwe ndi omusajja omusawo w'ebyobulamu nga nakonye ku kyoga nti ndi mulimi era ndi muzadde nandisabye ngenda kutambulira nnyo mu buufu obwo. Nja kusooka njogere ku kyobulamu. Mu byobulamu twawummulirawa? Mu byobulamu era nga bwe nayogedde mba mulyaza amanya bwe ngamba nti buli kimu kifu. Naye nange nnyinza okugamba nti ebitundu 5 bitambuddemu 5 gakyagaanye.
twawumulira ku bitundu 5. Kati ogenda kutuwa ebitundu 5 biri ebikyabulayo tugattewo olugendo lubenga lugguse. Inshallah. Nakutegedde oli sofiko. Alonja nkwagadde. Kakati tutunulira Uganda eno nga tuna ebyobulamu bye tubaddemu ebikadde. Naye tukyali mu Uganda nti bw'otunulira nja kuwa ekyokulabirako. Kino ekyalo kwendi. Ndi Mukamuzinda ng'omuluka oguliko ebyalo 11. Naye omutali yadde ka center 2. Kitegeeza ki? Akeddwaliro. Temulimu health center 2. Health center 2. Yetandikirwako hayirako y'amalwaliro gaffe mu Uganda. Esebo. Nga tujjeeko ono VHT ow'ekyalo. Kubanga VHT ow'ekyalo ye yali badde atandikirwako. VHT bye biki? Ye VHT ye village health oba kituyita village health team. Nti omusawo gwe baalonda wano yali badde ali ku LC. Asooka okulaba omwana kubanga era bw'obatunda okusinga beetoola nnyo ku baana bato myaka wansi w'etaano. Nti yalina okubaawo ataawandiike kyaba awandiise ye mu kutegeera kwe akisindika ataawala. Kati bwe tutunulira omuluka gwe Kamuzinda gulimu ebyalo 11. Kitegeeza bya VHT 11. Ye VHT 11. Aha, okay. So kati VHT ono tugeze mpaye ekyalo kimu. Kamuzinda nakyo kisobola okubanga kyalo. Era Kamuzinda kyalo. Kati ekyalo kye Kamuzinda kirimu abantu bameka. Kati ekyalo kye Kamuzinda just nsigira ekifaananyi kyalo kye Kamuzinda kisobola kirimu abantu 10,400. 10,400. 10,400 ezaba tugeze bazo okuva wansi. Aha. Sibaze maka. Okay, so bwe banga Kamuzinda ekyalo mulimu abantu 15,000 twale ekyokulabirako ng'ekyo. Abantu 15,000 VHT omu yabavunanyizibwako. VHT oyo omu yabayina okubavunanyizibwako. Oba genda golabayo. Omuntu omu ali mu bantu 10,000 mmeka? 15,000. Abasawo e Mulago oba bano abayita mu medical schools bali eri beekalakasa mbu tebabasasula tebalina byakukola. Kamuzinda erina abantu 15,000 balina VHT omu Uganda zaabwe. Genda maaso. Era bagakawo nafuna omukisa bwe bampitako kekyana mukaka ku ddwaliro erya Center 4 ng'omwaga nti tufuna emitwalo ebiri tugifunira ku ssimu ate girwawo okujja. Naye namugamba ekintu kimu ne mugamba nti obusawo si mulimu. Obusawo buweereza. Nga tutumalamu maani. Wange. Obusawo si mulimu, obusawo buweereza. Mu Uganda wano. Waba weeko meeting anti ogenda kuba okola ofune ssente ojja kufiira mu bwavu ng'ozijja mu busawo nga okuleka ng'olina awalala we bakubayita okubaatisa. Obanga ogasseeko n'obubbi. Waliwo abagattako obubbi. Kisoboka. So kati ntunuulidde eky'ekyobulamu nga ngamba nti twali badde tubeera mu Uganda at least gye nali agadde okulaba. 5 gali tugagatte kugana 5. Nga at least kati ekyalo nga Kamuzinda. Sorry, omuluka nga Kamuzinda ogulimu ebyalo 11. At least wali baddewo center 2. Nti ebyobulamu bino bisembezebwe ku muntu ono gwe tugamba nti owa wansi nga bwe bakyolewo okukyogera. Kumbe ffe tumuyita owa bulijjo. Owa bulijjo. Nti omuntu lwaki tufunye obuzibu nti n'endwadde ze tusobola okuziza tukyazirina mu byalo byaffe lwa nsonga eri emu. Gw'okubiriza omuzadde agemese omwana. Naye nga g'amazima ajja kugaa nti mpeeko omwana okumujja wano. Mutwale gye mututte asobole okugemebwa. Abamu ajja kubyesonyiwa. Oba atandikeko ne schedules nezitandika. Siga ekifaananyi ekiri kiriya. Kubanga njagala abantu bakutegeera bulungi. Singa ebyobulamu tetubikwata bulungi. Bano bagenda somesa ki? Buli wano mugenda somesa bafu. Kachovola bahaji mumundeke mukwate bulungi. Atubuulire. Bwe mba ndi Kamuzinda. Omwana wange alwadde. Ntambula bbanga ki okutuuka awali eddwaliro erya gavumenti. Kati eddwaliro erya gavumenti ng'obalidde wano e Kamuzinda liri Kyannamukaaga. Ze mayiro mmeka kuba eno mu Masaka district efe ab'e Masaka twogerera mu mayiro. Abeeri e Kampala ba kilomita. Ze mayiro nga mmeka? Ziri emayiro ndowooza 4. Ze kilomita nga 8. Esebo okuva e Kamuzinda. Kilomita nga 8 zisiigira omuntu ali mu kibuga. Genda wennyini ku City Square wennyini mu kibuga wakati. Esebo. Bw'oba ogenda Ntebe. Esebo. Obeera Lweza oba Kajjansi. Esebo.
lwe lugendo olwo omwana olwotambula n'omwana w'omulwadde ku mugongo oweesa oba ku kagaali oba wirubaalo simaka bakyazikozesa mpaka otwala omwana ekyannamukaaga eddwaliro lya gavumenti erisooka gye liri. So kati mu mbeera eyo wegambye naali agadde okulaba Uganda empya nga at least buli muluka buliko kale waakiri sentatu nti kijja kuba kiyamba ebyobulamu okuba nti bikola ki bitereezebwa. Ndwadde kizogambye zino ezitawaanya naddala kogambye nti ku kyalo omuzadde omulemerako naye nga waliwo endwadde ezikyalemeddewo. Kati essaawa eno nja kwogera ku ndwadde ziyinza okuba ziringa bbiri ezichallenging ku ssaawa eno. Ekirwadde ekisooka kye ky'omusujja ogwa malaria. Omusujja gw'ensiri? Ogw'ensiri. Oguleetebwa ensiri? Oguleetebwa ensiri. Nja kwebaza gavumenti nti mu schedule zino empya ezaafulumye twalanse n'omwezi ogwokuna okugema malaria. Weewawonga era kibadde kiruddewo. Naye ng'ate bwe tutandise okugema era olw'embeera oba nja kiyita nti oba kiri mu budget simanyi nti bwe babadde batandika twatandikidde ku baana ku myezi 6 ate tukoma ku mwaka nti gwaleeta omwana owone bwabanga abadde ayina emyezi kuba omwaka koma ku myezi 12 nti gwe w'omwaka ogumu n'olunaku lumu tetujja kugema ogwo omukisa togulina. Nga nzize n'omwana wange wa mwaka gumu n'olunaku lumu yayiseeko aba yayiseeko kwegamba kyemmanyi kyavudde mu bufunda ndowooza bwa budget bwensuubira. So twatandikidde ku myezi 6 tukoma ku mwaka tetusukkawo. Haji abasiraamu boogera amazima sooka olindeko Haji omusiraamu ayogera amazima ddala nga tuyinza ogamba mbu budget gavumenti eno ya Uganda terina ssente kyogamba. Gavumenti ya Uganda omusiraamu ayogera amazima. Tuli mu ggwanga erikyasinza okubeera mu mawanga amagagga. Naye ekizibu kyetu kyalina mu Uganda wano kiri kimu era nakyo mbadde wakukyogerako wali kye tuyita corruption. Enguzi naye mugiyita nguzi mbuyita buvundu nze bwe mbuyita era buvundu. Enguzi yafuuka ki kati n'osanga nti buli nsimbi eyali badde eyamba omuntu sente yali badde eyamba waakiri abantu abasookerwako 5 ogisanga mu nnyumba emu ey'omuntu. Kyobola nti wano mu Uganda tukyalinamu abamu nga yolaga nti omukozi owawaka yamubbye obukadde 5 naye nga buli waka mu nnyumba naye nga ate alinamuwa mitwalo oba 10 naye nga omukozi yamubbye obukadde 5. So kitegeeza nti sente zikyalinako weziri abamu weziwagamira oli ye n'akola byayo. Mabega waliwo omubaka mulamba ali mu paalamenti eyo yagenda kuwoza mu motoka abaana 10 ne bakigwako miliyoni 10 abo 13 sima 10 banna ankopo ne biziba 2 ne biziba miliyoni 2 ne 10 nga kiri mu motoka katoli wakai nayo. So kati yembeere eyo nti tuli mu ggwanga eritalumirirwa abantu baalyo bwe mba nkyogera. Eggwanga lye tulimu twagala okulaba ku ggwanga ng'abatutwala waggulu balumirirwa abali eno wansi. Naye ekizibu kikyaliwo nti tuli mu ggwanga lye tulimu kati ku ssaawa eno ng'abatutwala waggulu tebalumirwa baaki abali eno wansi tebalumirwa bali wansi. Ng'olimaga nti nfo ky'okutuwoganda bwe mba mbadde ku muti guno waggulu nti ali wansi akuba nnyo enduulu kati kankasuka omuyembe gumu balwanira ogwo nze njira ndya giri emingi. Uganda oweri Uganda eri awo sejjembe nti bajja kunyiiga batemu omuti bajja kunyiiga batemu omuti guno kwendi kati kankasuke guno ogumu balwanira ogwo tebasobola kunyeenya tebanyenya. Soko sejjembe giri eri waggulu yali mukulya mweno mulimo yale tuweyo wakiri alaba muyomba nnyo bwe bamu naatera okunyiga mutemu omuti guno gwa kuba abakimanyi mugenda gutema mujja kunyiga mu gutema kati kyakola akasukayo embonemu ate nga mugulwanira. Kozo omuyembe guba mu kala ya yellow nga gwengedde gwakasuka bwe gwengedde kasa guba nga gwengedde naata ayinza obba weera ogwakiragala omubisi mulumeko muteremu mulwewo ko nga muluma
mulwawo ne waliwo ejekale endala ejekale endala tegiba gya buli ekikulu omuyembe guno giri eri waggulu giri waggulu kyekikulu abalina b'olina okulya nabo bo bali wansi bw'olinnya oli waggulu ogirimu alaba mutandise okuyombayomba mwerumaaluma n'akasukayo gumu musirike kubasirisa kati kyekiseera kino kyetulimu kyekiriwa nti ababaka bonna abali mu paalamenti baalondebwa abantu bano abali eno wansi naye abasinga obungi babaddeyo basirisa emyaka emeka kati batandise okuziika gwe guno ogumu gwe nagambye bakasusa omuyembe batandise okuziika ku mbaga babeerayo wa buli kimu babeerayo nti omuntu ono yali badde agamba nti ntuuse eddoboozi nti ekyalo kyange kibulako kino kibulako kiri naye olw'ensonga nti ali eri ku muti alya egyengedde mukaabawe guno omubisi kati be bakulembeze Uganda gye tulimu n'abakulembeze baayo so bwe tunalongoosa ebyobulamu kuba omulamu yakola buli kimu omwana omulamu yajja okujja asome omwana omulamu oba omuntu omulamu ate yanaabeezaawo kuba nti awo omusolo mu bitandikibwako gavumenti gyalimu ebeerewo so obulamu kyekikulu so Haji mu kifaananyi ky'otuwadde oba ekyokulabirako eky'omuyembe singa ono ali waggulu ali mu miyembe alya alemerayo ye ng'ali mu kulya buli munnayuganda ono bw'omuwa amagezi okutema ogwo omuti tekikola nsobola okugamuwa bwe kiba kisoboka kubanga nze kulwanga ekyemmanyimanyi ekintu kiri kimu nti omuntu yenna omukoowu abeera muzibu nnyo omuntu omukoowu abeera muzibu nnyo nga bwe twayogedde ku muyembe tugende nti omuntu yenna omuyala ate aba akyazaaki kyonna ekijja kyekidde kubanga era ajja kubeera njala afa enjala kati ne bw'onaagamba nti ateme omuti guviirewo ddala kuba tegumugasa abajja kutema era ajja bajja kutema kati ffe mbitufiire byanaaganda kati yembeera mwe tuli so bannayuganda bayala bannayuganda bakoowu saawa yonna omuti bagutema bajja kutema saawa yonna omuti bagutema bajja kutema n'emiyembe gyagwo n'oli ali mu muyembe waggulu naye agendereko nabo bagenda nina okuddayo e Kampala ojja kuddayo so ng'ate n'amalwaliro ge tulina era nago ojja gatuukamu ebiseera ebisinga obungi ng'agamu oluusi babizimbe eddagala erijja mu malwaliro ga gavumenti lijja mu quarters naye bwe lijja mu quarters simanyi sijja kukiyingiramu nnyo eri kubanga sikimanyi nnyo nti oba kubanga bagatwala batuula wansi ne baba ne budget ne balaga obwangi bw'eddagala bwe baagala era ne gavumenti neesalawo nga biyise mu minisitule yaabyo ebawe ejjo lye beesobodde naye weesanga nti amalwaliro agamu kati balina n'embeera gye babuuza nti owaayo ova ku ddwaliro nti eddagala gye riri information ebeera etambula kuba abantu bakimanyi nti eddagala bwe lijja lirinako ebbanga lye likola nga ne kkooti eno gye baagiweerako eddagala terikoze eki teweddeeyo so tusaba nti amalwaliro galeme kuba bizimbe ate ssebo mwami Mulanzi okugatta ku nsonga y'oyo gy'agamba okimanyi nti nze ninanye eddwaliro ly'ekiruddu omulwadde bamugamba nti genda ogula eddagala wali omuntu n'afuluma mu ddwaliro lya gavumenti n'agula eddagala mu pharmacy eriri opposite kakati ekituufu ye kiba kikola bakikola yes n'ava mu ddwaliro erya gavumenti ne bamusindika muli obwannannyini ogenda ogule wali eyo situgyetaaga eyo embeere kitwagala kiveewo ekyo babawadde amagezi omuti oyina gutema muteme omuti ogwo ali mu miyembe egyo agirya naye agwireko mukulu munange ya Uganda eno nga bwe nagee nti nsi ngagga abasawo mwebali naye tuli mu ggwanga nti bw'otuka okuba nti obuuza abantu nti kirungi ki ekiri mu ggwanga olyajja gga nti ekiriiwo yensinga lwaki olaba nti nafuna ku mukisa ndikuba ku kisaawa Entebbe yes naye bw'otuka ku kisaawe n'otunja yunifoomu ezifuluma eggwanga lino weebuuza nti ensi eno abantu bagivaamu ku lwa bulungi abagenda okukola oba ku lwa abambadde yes yunifoomu ezo ez'enjawulo
kuba tuli mu Uganda nti oli akugaa nti bw'awulira ekiri eri nti abamu bakalina ne bagwaga nti waakiri kubanga lwaki oli yalaba nti benefits ze outweighs risks. So bannayuganda bali kusaba singa wabeerawo musisi ajja ng'asobola osuula emiti emiyembe amapaapaali ayinza osanyuka ennyo kati anti nagee nti omuntu bw'abeera omukoowu oluusi n'ekiri mu maaso ayinza obutakiraba kuba ne bw'omugaa nti naye bw'oli gutema mudde olisiiba enjala ajaga nti nedda waakiri kangisiibe aga nti okufa leero kanfe enkya. Aji nja kudda ombulira ebyobulimi ku byobulamu epoyinteguse amalwaliro gaffe tegalina kuba bizimbe galina kuba malwaliro galina kuba malwaliro. Nze mbadde India naye bw'ogenda mu ddwaliro mu India ovaayo n'ekisaganda ky'eddagala ebuyindi nga tolina kugenda ate wali oguleyo ddagala nga mu ddwaliro nga lya gavumenti ya Buyindi nga ya Buyindi bakupaakingira buli ddagala lyonna ne bakugamba nti kati lino kati nze mbadde nkomawo naye bampadde eddagala lya myezi 6 naye nga livudde mu ddwaliro mwennyini so sikuŋŋa nti genda ewandegeya nti genda mu famasi ya gundi wali ate munange bazimanyi kyekyewuunyo bakulagirira bamanyi corruption basobola n'okuzimanya batya ogenda awo ogenda mu ddwaliro wano n'ogamba ziba zaabwe bakuwandiikira buwandiikizi ddagala ne bakuwandiikira okulibuuza mu ddwaliro eryo nga tiririimu naye ne bagamba genda wali genda mu kifo bwekitibwebeeyi kaali nga bbeeyi pitirivu naye eri abantu kyobola nga kati buli muntu alwala ayinamu ku busobozi agenda alinnya nnyonyi principal owebunjakwo olowooza nno siri wuwo otuuse ndi wuwo simanyi kubanga ndabanga agenda okutununula anga bwoba principal Christi nenzijjako INE nsigaza Christ yali mununuzi kati tununule tuve mu Uganda eno gye tulimu Amina. Uganda kijoyagala okulaba Nze Christian Sekamati eryewaka Nassali Kayigwa toli wankima ndi wankima se nakulabye dda nsanyuse nnyo okubeera nemuwangula tetwawangudde naye bulijjo ffe abawangula akatubalekemu bano bafunyeyo obukadde 2 naye bulijjo ffe tufune ezisingawaawo tewali buzibu naye nze ndi musomesa nayingira obusomesa nga sibwagala nti Betty Naalongo yayingira obusomesa ye nga abwagala era neyamuwa amagezi yalaba nga ajja busobola Uncle Pono era nga bwe yalungamya Naalongo Betty yamulungamya n'agamba genda mu busomesa buliko emirimu nze bwe yannungamya saayagala era mwana wattu mu vacation eya senior 6 nagenda ku radio gye bayita Impact nenkola ne program nga ngezaako okulaga omukulu oyo nti bisobola bino ondabye nenfuna ne ka following era singa nali ku mulembe guno gwa social media naalibadde wakabi naye nakutwala mu busomesa naye mwana wattu nga Naalongo sejjusizza mwana wattu mufunyeemu kwegamba ndaba nga abasomesa ffe ettaala y'eggwanga naye Uganda gye twagala efaanana etya we tunaagenda ebunjako nja kwogera ku bunjako naye kati essaawa eno kanjogere ku nsonga ya equality obwenkanya mu education era ngenda kozesa olulimi Olungereza. It's okay. It is okay. It is okay. Yes. Now, the education system in Uganda is very unequal. When you look at the schools that have been established, especially in what we call town centers and metropolitan Uganda, which is Kampala, Mukono, Wakiso, Kwegamba Kampala and the greater areas, suburb. The schools are so good, they are so big, they are so bright. And the rest of Uganda,
is almost non-existent. According to statistics last year, there were no first grades in the east of Uganda, like 3 districts. There were no first grades in 3 districts in the entire region of East. What? Region ya East district such temwali mu first grade naye genda kewakiso buli somero lyalina first grade 10 2 100%. in one school, in not even a district, just a town council. So there is inequality in Uganda. It is not because the children in Karamoja are not smart. It is not because the children in Bunjako are not smart. It is not because the children in Kalangala are not smart. It is because the government has not put in place equal resources for the children of Uganda as a whole. Now, people like Uncle Paul here have established schools, and they're helping the government. Now, since 2020, what we call public-private partnerships were removed by the First Lady or the current Minister of Education and Sports. They gave reasons such as private schools were not at par with government regulation. They were not putting in place, implementing policy, for example, encouraging graduate teachers or schemes of work, or making sure they have laboratories and computer labs. But even in government schools, these things do not exist. So if you use the same failure, you as the government of Uganda, I am not against the government, I'm just trying to show what is the problem. No, you're very clear. Yes. You're not against the government, but you're against their policies. Yes. Yeah. You have failed to put in practice your own policy. You have failed to implement the education for the Ugandan people as a whole, and yet you're saying, okay, we are going to remove all the help we were giving the Ugandan people through public-private partnerships because the private schools are failing to follow our policies. But I want you to look at the government schools around us, not in Kampala, not in the areas near Kampala, not in Masaka town, not in Molly and Post schools, but there are no public-private partnerships here. Even in Bunjako, it was removed. So the Uganda we want, ideally, would be where the government is realistic. If it is going to provide quality education, let it go to every learner in the country. Not the children who go to Budo, not the children who go to any school that is so prominent. Yeah, you see, sometimes when we say government, people tend to misinterpret that as, oh, even me, I'm government. I want you to be specific. When we say government, who should actually do that from the government so that people can know who is responsible for the inequality of education in our country? I believe we are going to start at ground level. Okay. Because we cannot put it all on the apex of leadership, which is the Ministry of Education. The First Lady will not be able to go to every school. But in every school, we have education. What are they called? As secretariats, education secretariats. We have district education officers, the DEOs. We have standards officers, the ones that determine what kind of standards should be established. And then we have public relations. We have so many, what we call, inspectors of schools. People who have to go on the ground. You know, and find out. Because, you know, I was asking my fellow head teachers in a meeting 2 years ago. We had got an inspection, 2 inspections, and I asked a big school, government school in Buama, Mpigi district. Yes. I asked, have the inspectors of school come? And they're like, well, they've not come for 2 years. What? And yet when they come to us, they're like, you don't have this, you don't have this, you don't have this, we are going to close. So when it comes to their school, Yes. they tend not to
do things on the right time, at the right time. You know what the DEO does, and I am being very clear and open about this. He calls this school, yes, my dear, and they speak by like their buddies, their friends. Okay, I need a report on this. Did you hear that? I need a report on this. So the head teacher is allowed to say, I have this and I have this and I have done this and I have done this. Here is my report. But there's no physical inspection. There's no one on the ground. Wow. But for the Molly and Post School that is actually doing the government's work, because what we're doing is government work. The government should be able to provide education to all its learners, to all the people of Uganda. And they established USE. And universal education, yes, but it is not enough. If a school has 5,000 students, one class has 300. One teacher is teaching 300 students times 3, that is 3 streams in one class. That is 800. I don't know. What kind of help is a student going to get from a teacher who has to handle such a that number? You were talking to the doctor here, to Musao Abubeka, and he was like, there's 5,000 people for one VHT. Now there's 800 learners for one teacher in one school. What kind of quality education are these 800 learners going to receive from a teacher? The teacher is not a machine. They get tired. Their books have to be checked. Everyone has to be encouraged to participate in class. But how are 300 learners going to participate in one lesson of 1 hour or less? You're actually telling me that even giving guidance to these learners would be hard. Impossible, not even hard. It would be impossible. Education would only be by peer education. So the ideal Uganda I want is if government is honest, comes out with clear guidelines and implementation before they crucify private schools. It is crucifixion. You're using the word crucifixion? Yes, because that is crucifying private schools. Because at one time we were during the UNEB examination period. We had the GISO, we had the local chairman, we had the inspector of schools, even the DO passed by, and they came and they were in the school, and I'm like, what is happening? They say, "Twawulidde mukopa." Why is this? But then the stories you hear in some schools, we are like being nailed to the cross because we are trying to help the government. I'm sorry, we are trying to help the government. So we are doing the government work. So what you're saying that you as Molan Po or any other private school around the country, the government feels bad to see you giving good education to the learners. I think it is not recognizing us. It is not giving us our dues. Instead of complaining, instead of limiting us, they should just come and say, okay, what does Molly and Po have? And how can we be of service to you? How can we help you help the people of Uganda? How can we develop your school so that you're providing quality education for every learner in the country? Not just specific schools, but all schools. Let every learner be given the same opportunity to learn. And let them learn. Let them bring back the public-private partnerships. Okay. So you're advocating for the restoration of public-private partnership. Because I believe if the government comes back in, when you step in and you're helping us, it is easy for us to help each other, to develop, to bring up all the schools to equal to be on the same playing field, so that a child in Karamoja is not criticized for not being able to read when I have a 5-year-old and she can read a story.
but a P6 child in Karamoja cannot. This is the problem. The Uganda we want should be ideally a Uganda where all schools are able to provide the same education to every learner because they are all deserving. Yeah. Wow. Principal. Yes. Asanteni sana. Now kanzije ewa HM. Yagala genda wa HM kubanga nga headmaster owa abayizi naddala bano abaana abajja ne bava eno mu baby Uganda tulina baby middle ne top bagwa mu mikono gya HM. Kakati atuyamba tusigire kifaananyi primary education yaffe nga bweri n'okuba biki ebirina okukyuka biki bye tulina okuziba tukakase nti omwana ono ava nga bwavudde eri mu baby middle ne top afuna continuous education, continuous guided, nkopa ekigambo kya Anita wano, continuous guided education, alioka tutukeke eno mu senior 1 mpaka senior 6, alioka tugweko eno mu university, olwo agenda okufuluma Uganda nga abantu nga tebalwanagana na mwana nti afulumye asomye naye afulumye mukalu. Research yakolebwa mu 2014 University World News nga bagamba nti, I even said it sometime back, nga bagamba nti East Africa universities zifulumya abayizi abali half baked. Ekintu ekyo kinnuma anko nnyo. Half baked eno nze yakulira eggomba eyeba mmere ekonye. Emmere ekonye tebagirya, tusobola kulya emmere ekonye. Obina kasu kutwalira mbizi zirye, embuzi zirye, ukasukira mbigundi. So abayizi bafa bafuma mu university mbo bali half baked, bakona. Kati eche mtu yambe tukizi bakibogwe mze George seba tagambye bakibogwe omuzindalo bagukumpere etukuwulire kubanga ategwa woli wali so critical. Singa omwana ayononekeraawo omuganda wagamba nti akacha amamamera ne bogezaako okukagolola abakamenyeka bumenyesi neyanzanyo sebo erinnya nze Peter Nakabaale nagendi obiwa Moland Ponno era nasomera Moland Ponno nenfunira ddala ekintu ekirungi. Nasoma busomesa ekintu ekyamaanyi nange Uncle Paul yaŋŋamba nti genda mu busomesa obwa primary. Obusomesa obwa primary nakula saagala kubeera musomesa, nakula njagala kubeera musirikale. Haiti yote wetaaga kwennyonnyolako era okuba bukubi saluti nga bagamba gwegenda toli ngaba mukufe olina okwennyonnyolako ennyo balina okukebera amaaso bakebere enjala bakebere ennyindo naye ankopo yaŋŋamba nti genda mu busomesa osomesa abaana baffe. Ate alina ekintu ekirala kyeyaŋŋamba kyendabye ekinyambye, yaŋŋamba nti genda osomese mu ssomero ery'omukyalo. Essomero lyaffe yali atandise lino essomero. Ekintu ekyo kyannuma, nali njagala kusomesa Kampala. Yagala kibuga Kampala Metropolitan. Naye yaŋŋamba nti genda mu kyalo. Naye bwe najja mu kyalo eno nalabanga ate mu kyalo wangu walungi, kyangu nnyo okufuna obugagga ng'oli mu kyalo ate wadde ng'oli musomesa wa primary. Ate nesibeera musomesa kyokka, kwegamba si kirungi kubeera musomesa kyokka, kyetaaga obeeko n'ebintu ebirala byokola. Oleme gamba nti ndi kasente ka musaala. Kati natandise okulima, njala kulima mmwanyi. Mulanga gwa Katikkiro. Njala kulima mmwanyi, ndabye emmwanyi kati nkulu nnyo mu Buganda. Ekutteyo, emmwanyi ekutteyo. Abantu batandise okufuna ssente. Kati nsobola okubeera nga nkola nga nsomesa abaana nga bw'olima ate nga bwe nnima nenfuna kasente. Atudde wano ku kusomesa abaana.
kakati mu kusomesa abaana kyendabye okuva we natandika okusomesa kati nange nno ngenda kuweza myaka 15 nga nsomesa abaana aba primary. Ng'oli mu kyalo? Ngali mu kyalo eno ewaffe. Myaka 15. Ekyadda mukaaka. Naye tekamuzinda. Naye ndabye ebintu bingi era mwebale nnyo kuleeta mulamwa guno. Ebintu byensanze muno ekisookedde nga sinakutandika era neebaza Uncle Paul yatandika essomero lino ng'abaana tebasoma nga ne bonna basome tannabakujja. Before 97 bonna basoma ajja mu 97. Lyonna essomero lyaffe essomero lyaffe lye tulimu kati we tutudde abaana baali basomera bwereere era abaana bakuno baagala nnyo Moland po aba kitundu kino kubanga bo basomera buki bwereere. Kati nzirayo ku mulamwa njagala Uganda ne wali obadde ku mulamwa omuntu omu atali mu government yali mu jasi akyabanja n'akakadde tebakamuwa billions 600 billion. Omukulu yagambye mbu balina bawa akakadde yabadde lyantonde nze ngoberera byayogedde akakuume atuwezi mala abawezi mala ng'akyabanja n'ez'okugenda mu lutalo n'alwana n'aleeta gavumenti. Ogambye okyakakadde keyagambye yebale nnyo kati agenze kunoonya lwaki badde bazirya. Misa yagambye tubadde tusozibawo ababuuza biliyoni namba kijja kityanga 800 gyokeja abanwana nabo be bakafuna zibadde ziraga wakati yagenze kunoonya ali mu kunoonya kali tumulinda zibadde ziraga. Naye okuddayo wali omuntu ono atalina mulimu gwonna mu gavumenti, omuntu ono abanja actually government, omuntu ono atali nti oba ayina baani n'ateekawo okusoma okw'obwereere ne basoma. Gwe gavumenti ayina ssente z'abantu ne kikulema ate nga yabawa good education, gwe gavumenti n'olemererwa oba n'okikola mu ngeri ya kiboggwe nga walina kino okuba nga kitereezebwawo. So credit goes back to that person oyo eyatandikawo okusoma nga tebuli kusasula before enkola ya gavumenti. Obadde ku mulamwa kye mbadde ngamba nti obadde ku mulamwa nnyo. Kaakati nze njagala Uganda efube okulaba nga etuusa education ku baana bonna. Wakyaliyo ebitundu ebitalina amasomero abaana kakati ye bandaye kakati ennaku zino ne mu masomero ga gavumenti ge tuyita aga bonna basome kati basasulayo ssente. Basasulayo ssente nga gavumenti yesazeewo bazisasule oba bannannyini masomero bebeeyiya abakulu b'amasomero aga gavumenti n'olukiiko lw'abazadde ani gundi Teachers Association. Is it Parents Teachers Association PTA. Kati naye ate waliyo abazadde abatasobolera ddala kusasula ssente kati weesanga ng'abaana bangi tebasomye kubanga ne gye bagenda okuddukira bajja basaba ssente. Abaana kyongamba nti mu Uganda kati we tuli waliyo ebitundu ng'abaana tebasoma ne mu bonna basome. Amazing. Uganda zaabu kituufu. Ate kati mu butuufu kati njagala education eno etuuke ku buli muntu. Etuuke etya kubanga principal Chris yakyogeddeko naye kati I want to see the how etuuke etya ku buli omu. By inspectors mu government yaffe bafuba okulaba nga bateekawo strict rules ku ba head teachers oba kubadukanya amasomero bajjewo akasente kano kuba nawulirako nti kyemmanyi nti bafunayo akasente nga ka gavumenti grants okuyamba abaana bano kati ate gwe bw'obasaba ssente ojja kwesanga abasinga tebakoze eki tebasomye. Ekirala njagala
education yaffe etegeka abaana baffe kwegamba omulamwa gwa kutegeka abaana babeere ne future ennungi. Kaakati n'olw'ensonga eyo twetaaga tulabe nga amasomero geeyongera okuzimbibwa mu bitundu, kubanga oyinza okwesanga ebitundu ebimu nga temuli masomero. Gavumenti eyongera okuzimba amasomero gajjule buli wamu, abaana basobole okusoma, ate nga amasomero gano galimu amazzi amalungi, galimu abasomesa abatendeke, ate gavumenti nga yajjawo teacher training college. Ati kyembadde ngamba kati so kitegeeza nayo erina okubeera restored. Of course. Kwegamba gavumenti etusebo omukulu Mulanzi, gavumenti tugiraba ng'etudde ku ttabi ekutte ejjambiya, ku ttabi lyetudde kati lyekola etya lyetema. Yes. Eri mu kuyambako bantu. Yes. Ojjawo teacher training colleges. Nga ffenna mwe twayita. Nga n'abaliwo kati standard yonna ekwatiddwa ba certificate holders. Yes. Yazijjawo. Kwegamba you look and shudder. Sure. Yeah. Right now ba senior 6 leavers. Bebasomesa abaana. Nina akantu kebanjagala era kyempadde ngenda okutuukako. Nina akantu kebanjagala okwongerako mu mbeera eyo. Ey'okusomesa. Nti ekizibu kye twafuna mu Uganda kiri ekintu kiri kimu nti abakulu abamu abali mu office buli mwanoonya waafunira. Mu kunoonya ebafunira abamu bazimba universities nga zaabwe. Kati mu kuzimba universities nga zaabwe tebajja kukkiriza ati zino TTC zibeerewo. Balina kuzigoba nga zonna ziyingira mu lugo luli. University waliyo certificate, diploma ne degree ne masters ne PhD. Buli kintu kyonna ekijja wano nga bakiimplimentize nga kipya kibaako akifunamu. Bwe buzibu obuliwo si kuyamba. Mbadde sikuwulira luli bulungi. Soko kinziriremu ekyo. Buli kintu kyonna ekijja wano nga bakiimplimentize nga kipya. Nga gavumenti ekirese ministry yonna we kibeera kibaako akifunamu. Ne bwe ba PDM. Tujja kukyogerako mu buli. Kale. Kubanga ekiro kiri mu mbeera eri emu. Nti osooka n'otunula. Nze kisaawe no bwekera bamanya nga nti system ebaddewo enkadde embi. Nga mwe nasomera nange nenfuna omulimu. Ate nayo n'emyaka zino nga nti system eri nfu. Mwe wasomera n'ofuna n'omulimu gw'oliko kati. Ogukuwa obwana bw'ensimbi. N'atoga nti system yali nfu. Nzana ajukire cha city belt mbijukira. Nani achagukwata? Hajo limbo oyogera amazima. Okay, katuleke HM amalirize. Njoke nzide ne CEO sako. Kakati mu nsonga eyo maliriza wesanga nga amasomero galimu abaana amina abasomesa nga ba S4 leavers ba S6 leavers bali mu kusomesa tebalina training yonna. Kyewambuuziza nti abaana kyewagambye nti bafulumya reporting eraga nti nno tufulumya abali half baked. Kati omusomesa atayina methods nnungi. Osomesa otya omwana n'ayita bulungi. So kati abaana bano okubanga bali half baked olinga ngamba nti nawe olw'okubanga basomesebwa ba half baked. Half baked produces half baked. Okoze point. Katuve wano. Obudde bwebo tunja kubeeyongeza mu kitundu ekyokusatu. Abatugoberera ekitundu ekyokubiri kakikome wano kubanga tetwagala programu yaffe eno ne episode eno evemu ekintu ekiri half baked. Ffe tukuwadde ekintu kye tufumbye nga kifumbiddwa bulungi. Tukkiriza gwali mu bukulembeze bwonna ensonga ze boogeddeko wano. Tonyiiga, tokuba bikopo, tobanoonya mba wakibagamba wakibangambako. Nadda bakuyamba tereza omulimu gwo weekoleko baako kyokola tujje Uganda weeri kuba Uganda. Let me tell you mukulembeze gwe, this nation is bigger than you. You're going to leave this nation. Ako ka office kolimu ogenda kavaamu. You'll be kicked out. If you don't want to be kicked out, you will kick the bucket and leave the country. So do the needful. Nyenze.